Ulinansi muno kinnumye nnyo yiga n'alwala n'atadda ngulu. Nze nalwala ne bambika emirundi gyonna rediyo zonna naye nkyalula ku lwoyo asinga waggulu. Naye muganda wange yiga tasobodde kudda kubanga tulina wali abagamba nti babeerengaba katonda gye tulina okudda naye y'emirimu gyatubazi naye gyange kalima sinaba kugimala yina okuweereza atya mukama katonda. Nga muyita muganda wange kubanga abadde muyimbi munnange bwe nalaba mu 1995 ng'ava e Masaka nga talina wadde blanketi ng'era asobola ku semiti. Yajja n'omusajja gwe bayita Akayinga bazamuyita taata wa Kafeero Junior gwe mmanyi. Baatusanga mu Nile Theatre ebiseera ebyo nga tuli ne Paulo Kafeero tuli ne Kiwanuka Fiina. Kiseera waliwo ebibiina Makula Gita Singers, waliwo Mukisa, waliwo Entebbe Super Singers, Matendo. Naye ng'ebibiina ebyo okubiyingira oteeka okuba ng'oli muyimbi nnyo. Yiga ne banne ne mukulu Kayinga n'omwami omulala bamutanga Sekkane baasulako mu kizimbe kye bayita Nile Theatre wa Musajja Designs ku Nile nga tebannafuna kibiina bwe bakola ki bwe bayimbira. Naye abayimbi bwe bagenda okujja ku Nile Theatre ng'olina okunoonya ani akutwala oyimbe. Oluseera waliwo abasajja abayimbi ab'amaanyi nga mwami Kayinga yali amanyi endongo nga yaleese Yiga ne Sekkane. Naye nga kizibu okutwala abayimbi abasatu mu kibiina omulundi gutya gumu. Subira Kayinga bye bajja okugamba nti tukwagala okugenda otukubira ebidongo mu Sseggwanga Gita Singers. Omwami Kayinga yagaana naliwo n'agamba sisobola kuleka bannange be najja e Masaka okuggyako nga mututwala nga tuli abantu basatu. Kyawaliriza omwami oba waali bamuyita Moses Luwama maneja wa Wabugagga n'agamba kansitule abantu bano batwale oba bamanyi oba tebamanyi n'abatwala. Okutuuka mu kibiina kya Sseggwanga Yiga yali tamanyi kuyimba naye ng'alaga ayagala kukola ki okuyiga n'okuyimba ng'ayimba ng'er'okuyiga byamulemerera n'avaayo n'adda ku Nile Theatre. Bwadda ku Nile Theatre n'alowooza agenda kukola ki n'awulira nti wazza wali omusajja wayita Livingstone Kasozi n'agenda ku Kampala Business Stars n'omwami bamuyita Amiri Ssengendo oba wali simanyi. Amiri Ssengendo n'akumya Yiga nnyo mu practice. Yiga yasalawo n'agamba nja kuyiga kaneetikenge emizindaalo nga bwesiba sayike. Sayike lwabanga lugoye nga luliba katemyeru nga Yiga lwasiba. Kale okuba yali musajja mugezi. Twabeeranga tebya. Nze yambuuza obeerawo naye nga nze mbeera bwayisi. N'aŋŋamba waliwo omukwano gwange twabeeranga ne Masaka naye yaŋŋamba abeera Kaleerwe gwe bayita ewa Kibe. Ekisuba naye ne tugenda naye nga tugenda okunoonya omuntu gwe tutamanyi wabeera. Ne tugenda ku Lerosi ne tunoonya. Kyama n'atugamba nti mutugamunoonya tetumumanyi kubanga mu Kaleerwe musulamu abantu bangi nnyo naye abasinga basula ku bifugi na mu butale. Yiga lyali eggolo yavanga bidongo yagendanga mu katale Kaleerwe okunoonya mukwano gwe musanga naye sikyaligira bulungi nnyo. Naye mu katale yali mukujjukujju kuba yakola ebintu bingi. Naye kyemmanyi twazannyako matatu. Yiga ali kukuba matatu bulungi nnyo nnyo era bw'azannya matatu okumulya osulawo.
natandika okufuna sente. Ne tusiba akantu ke bayita peregeesi, basinga bakugamanyi simayi, okukunga abantu kano tekafuna, atukuŋŋaanya abantu bajja baze okusuubula ne tufunayo kokasi senawulya. Kati nze olwokuba nali tandise okuba nga nditandise okuyimba nabalekamu nziramu okulaba mwandiika ew'omukulu ekyaki yali kaleerwawo bamuyitanga Mugulusozi Igolo olwatuuka omuweereza ewa Sozi waliyo n'omusumba kati olulala bamuyita Nabyaza Mugwalo omusumba wange yankola nga bwe babeera. Nziramu okuddamu okulaba yiga nga ŋŋamba kati ngenda kukola kyaki, nziramu okulaba yiga nga akoze kyaki awakolaa nafuka ne tutandika okubanga tusimbana tunyumya tuwale tusimbana tunyumya naddamu okukwatagana neyiga nga bakubye oluyimba lwe bayita olwadadde mukazi nga livayivo efuuse ey'amaanyi nabatwala bamperekereko kulonki yange Embaale Musiyamalaga Tololo ne Palisa. Naye bwe twatuuka Embaale nabbi y'ekyanga n'agamba sente tetuzifuna bulungi tuddeyo e Kampala. Nali ntaddemu sente zange nezinfa era naddamu twakola oluyombo lunene nnyo nezirewayiga nemubuulira n'agamba tegeeragana naawe be babeera mu firuli bwe banakkiriza nga baddayo bakola twawanyisiganya ebigambo bingi nnyo oluvannyuma mwakamu ebintu bingi byesitagenda nnyo.